bannakampala bakikwasa mu wider national politics aba opposition nefe tuli mu government wano mu KCCA national unity platform ku lukiiko olufuzi cabinet ya Lord Mayor eyinako ba representative babiri soka yehonayo Kizaki Msaula ne JohnMary Ssebuwufu kenyini tuli bakulembeze mu kibiina era ekibiina kyatukkiriza okuweereza mu government ekulemberwa omu ku bakulembeze ba Forum for Democratic Change temumanyi obulungi era bannaffe bana basatu ba kibiina kirala nafubi ba kibiina kirala naye government ntambula era etambulya wamu oluzungi twayise coalition government tulina okukola buli ekisoboka kuba nti government yeno ate tegwa kubanga mu broader opposition tulina eddoboozi limu erya waggulu. That's why mutulaba nga tukola buli kisoboka yo n'emisana aba NUP bayana ba FDC tutambuza ekibuga ekiro n'emisana okudda ku byabaddewo yesitadde national unity platform yekulembera omukono guli ogusalawo okuliwa speaker council leader council kubanga yina majority councillors yina 42 councillors out of 54 so tulina overwhelming majority therefore bwe mba muyina overwhelming majority muteekateeka bimukanyako mu caucus wali kumpi biyita buyisi governance wetubebeera yebyenkiiko za parliament council and so on so bwekibegibeera mu KCCA wano tulina enkola yaffe tulwabeerayo council oba special council oba ordinary council obukulembeze bwa caucus ennaku zetukulemberwa onaebo sendi mmoja buyita olukiiko fe abakiikirira ekibiina ekyo kiyina majority ku kabineeti y'omuloodi ne tugenda tubbirako bannaffe tubateekateeka yenzirukanya ya gavumenti and that's how it has been happening and that's how it should happen but yesterday si bwe kyabadde bannaffe twabategeeza soka ze muwudde omukulu ayogera twabategeeza waliwo ensonga ezesimba zetwagala okuteesaako so bwe kyamaanyi ne ttiimu leadership kuza kokasi ya fijiringa bulijjo kwange bere kwa kasu zina tulina ku lumu bbiri ensonga tuzibabbira ku nga muzibulidde abamu nkwaira tuzuba bonna nebo zaregerekise twaiza kwa kokasi tiyayitiddwa twesanze mu kanso nga tumanyi ne wakubadde era bannaffe tetwatudde mu kokasi ntongole bagenda kwaniriza ensonga ezo kuba tuzikola ku lw'ekibuga tusibaifuti namutayiika ne twasuze nga tukola nakati mutula amaaso ga tumyuse nituteekamu buli kimu ripoti ezo ziba nzibunye bannamawulire mumanyi ripoti zaffe wano ziba sara ziba comprehensive nga zirimu buli kimu twewuunyiza nakati tukyewuunya sipiika kwe bavudde ne bawona bukansalazi bannaffe nga ffe bannaabwe ffe tubagamba tulese ripoti gye mbadde musaba omwezi mulamba ne muga nimwagala twetonde temwala kuwuliriza aripoota ekyo pati tisobola kukikkiriza ya national unity platform tisobola kukikkiriza and cannot proceed like that kuba bwe tugenda bwe tutyo kyeza nga pati tuba tulemeddwa okuddukanya omulimu ogwe baatukwasa bannakampala ate nga tetunaba kulemererwa theyafaa ntibalina okuolingwa to order fogwa ffetwakoze ripoota namutayiika yabaddewo mwajala tugigaadinga bulungi nga twagala ffule kuwadde kantu konna nammwe twagibamye yesitadde naye ebyo byabaddemu mu biwudi so tusaba tusaba abakulembeze baffe aba national unity platform ab'oku ntiko twaba ne immediate intervention ku lw'ekibiina ku kifaananyi ky'ekibiina kyaffe naffe kuleba kwe tuli tujja kwakyo tusobola okukola ekyokubiri abantu bakubaganye ndoo kyali kiteeketeeke kwaza kinyina baddemu bwe nafulumiza kigambe ngamba no sigenda kuyitonda kwana kyogedde niŋŋamba ku nsonga zemmanya ziri mu kiwandiiko mu n'obulumi bwendiko kaso yeteeka okutwetondera nga se siffe kwetonda neŋŋamba sipiika nambuuza wetonda teweetonda nemugaba sigenda kwetonda ne munnange ono memba omwe yabadde mu galale gusaagenda kutegeera naakuba engalo n'akalulundu zasanyukidde kinayogedde kira kuba abantu bagoberera ebintu bino lodikansala yafuseeri namulumba gwatali lodikansala olekaniro tya wano ebyavuddemu kyemwalabye naye kyemwalabye nga mbadde kibalaga wano ababukedde bakigyeyo bulungi bannaku ngenza okulaba ogula amawulire nga ndaba gwebali mu kutuga wano gwebali mu kutuga ono
mu NUP arenyo zina ba registrars mu Uganda yonna bali bitano abini bisatu atanu basatu ba registrars ba NUP mu Uganda ono ye wanaka wa west ajibwa ona lebo Abubeka Kotoni na yera aino mulimo mu ofisi yange wano nda personal assistant wange kwa nange ndi wanaka wa west sebi ndi akola bulungi kanyo kumusanga bali mukubutuka wewe Ingamutuga, ati yona rodi kansala munne. I mean rodi kansala wa bannakibiina munne. Bwe yavetinga okufuna ticket. Agenda avuganye awangulo kwa rodi kansala. Kiba kya bulabe. These are not goons. Muntu yabadde asudde fayiro. Siba yaye bayaye bavudde eri. Ono Kotoni, eyakutte mu gogo fayiro nampeekera mu kanzu. Nyenezo malipota. Kati bwe muntu kwa bwoti. Anya kama kya bwala tegedde. Nabi abantu abeekaza kaza. Mu nsonga z'abantu Jimiti wa kubamu kwe kaza kaza. Nisoge zilimu kujua msai. Nisoge wa kubamu kwe kaza kaza. Ya bafi. Ogano tia lipota. Oduo kubwa nganyo kwe tonda. Can you suspend that rule? Nunga mangatu suspending a rule zibulijio. Ngana yolo kubwa nakapala wakala kumanyabili kasa sino. Nevi lana vigena mafu. Banange kize. Walua adipakali so chile gira. Mukaso na chile ndoza mwabala vio. Nehila baba sivisizai mbiye tile. Mwana wabambi ya bachi negedi, wakati wanae, wabati wakizi wa prezidenti nga alipota. Wakati wakati kubie, ni watu frumi yanga basa zeu niti alipota. Tesumua. Kakati fe, tuina msangu chinga state executive committee, first. But second, ngaba eni ipi ya kulembeze, abatu wakulichikula yodi mea, tuina msangu chinga juwani kuchimungagala, kemusa vidyo mwezi mlamba, tuchirezi. Nga chiri mbulichimu, ahile mchigana. So ya katemba, ahanyo nyole bintu vinti. Yituloza ndio bukulembeze, elie wafetu ina ukweteleza, wano speaker ateko ukweteleza mangunyo, nga hedi wa kanso, ateko ukweteleza mangunyo, nga hedi wa kanso. Ave mbintu vina liya yugira, ateko ukweteleza, nga hedi wa kanso. Mbwetu wetu wadena yo off record, just chino chiri off record. Banama ulile abali poti nzenti chafudeko akavuyo. Mbuseke kule miruwa presenti inga lipoti. Muli babi. Oh. Mbasonyi yena ye muli babi. Kupa mwabade unga mula ba. Inga lipoti weri. Inga lipoti weri. Ba mwune mesaji presenti inga. No gena no gamba. Echalesa akavuyo. Seke kule miruwa kuleta lipoti. Oli mubi. Saba saja kabaka wangale. Are there questions? Yeah.